wala obaddeko awo n'ofumiitirizaamu nti bwenkeera ku makya ng'omulimu gwe mbadde nkola guweddewo oba nga nfunye akabenje okutuseko okugulu oba osanyaladde nga tokyasobola kuddayo kunoonya 100. Embeera eno gye tulimu yeefaananyirizaako kino kye mbadde njogera. Eno embeera yagwawo nga kibwatukira tetwamanya nti egenda kubaawo, ekibuga kyonna ne bakiggala, amaduuka ne bagaggala, abantu tetukyakola. Tokyasobola naga nti kansituke ku makya nkwate akasente ngende mu katale ngule ekyokulya. Tokyasobola naga nti banaye leka ngendeko nkyayireko munnange, baatuganya otambula, tulina okubeera ewaka, tulina kuliraana bantu. Mu mbeera eno mwe tukyaliza omwami omusomesa agenda kuba atubuulira baabasomesa eno embeera bagiyiseemu batya, essente ze baali basevinzeewo zikyabamazaako paka wekinaggweera oba nedda, kubanga tumanya abasomesa be bamu abakyasinze okufuna omusaala omutono ennyo, era nga tujjukiddeko emabegako baabamu baali beekalakaasa nga ssente bagamba ntono nnyo tezibamala. Kati twebuuza mu mbeera eno bagiyitamu batya? Savings ze baali basevinze ye baali basevinze ssente zibamala oba nedda? Nkwaniriza ssebo. Mukama mulungi, ekikulu mu byonna tukyali balamu, tulina essuubi nti mu bye tunaayogera byonna bajja kubaako kye bafuna. Ebinaaba biyiseewo byonna tusuubira Mukama ajja kutuyamba tufunemu ekirungi. Amannya Bisasonta Muhammad nga ndi musomesa omutendeke owa ddala nno. Wali abasomesa abeenibika mu bintu byaffe nga si basomesa, kati waliwo bana abasomesa bakwata abaana abo si babala mu busomesa abo babeera era kyobula baba beerimbise mu bintu byaffe, era kyobula bemba njogera nze ntekawo omusomesa owa ddala ate omutendeke. Omusomesa mmaze emyaka 3 simanyi baali ozaaliddwa naye emyaka 3 nga ndi mu kiraasi nsomesa. Kati amamawo mukulu nnyo naawe, kibugaa nti nenkala ne maamawo so naye nga tubadde mu busomesa, Mukama n'atusaasira ne tukola ebintu ebyewuunyisa. Mu mbeera eno ng'otuddeyo kwenojja ng'okyali mu ssomero, oyingidde kampasi awo ogenda kufuluma watikkirwe. Era ekintu ekyo kirungi nnyo. Kasooke nga nasomera wali Mengo Primary, nenvawo ne ngenda ekittante, nenvawo ne ngenda ekibuli, nenvawo ne ngenda ku university. Nali wa ddala. Era temwagenda, mwali temusobola kgendayo, ffe twagendayo. Naye nga bwe nali campus by the way, nvakki okuviira mu secondary nali njagala kubeera accountant, mubazi wa bitabo. Nali njagala kubeera accountant era nakikolerera be bala ebitabo. Era bwe mu senior ey'okuna ne bagamba nti bw'oba tofunye 6 credit 6 tojja kufuna BCom degree ey'ababazi b'ebitabo. Nensoma nnyo, Mukama Katonda n'ansaasira nenfuna 6 nenga nti maze. Bwe nagenda ekibuli kubanga awo abaakolanga ne histories ne subject ezaffe ebyafaayo ng'era bava ku campus. Naye Mukama Katonda nakola bulungi, nakola ddala bulungi. Mukama Katonda n'aleeta ne batampa nga balekeddeawo okuwa abaaki abatakoze kubala. Tukatera long story short, okudduka mangu awo ne mwaka ogusooka mu university era nakola okubala nenkola ebyenfuna economics ne geography ebyensi nga nsuubira nti era nja kukola ki, nja kuyitira mu kawenda ako mwaka ogwokubiri nkole ki, ngende mu kyenjagala wakiri ebyenfuna economics. Naye Mukama era teyakola ki, teyakkiriza. Ne bampa economics ne geography, ebyenfuna n'ebyensi. Story eno nkulu ku basomesa, kyobula nga njagala njinyumya. Naye ne ntandika okukola, nina gye nali nkola. Era bwe nakolayo nenga nti eneba ki mu budde buno obulala lwaki sigala nenkola ki, nensomesa kuba nalina obudde bulungi, lwaki sigala nembaako byensomesa. Nali nkola ku NRM Secretariat. Mbadde saagala kyogera naye gwe kinzigyemu, naye ekyo kasita nkyogedde kifulumye. Naye nentandika okukola ki, okusomesa. Bakuyita part timing. Naye obusomesa ne bukola ki, nagenda okulaba ngenda mu kiraasi ebintu bya ddala. Abaana bakola ki, abaana bayita emmende kalema. Ng'era ntambuza bigere okuva ku kkubo genda emmende kilomita 8 magenda n'amadda. Natandika 89 okusomesa. Naye nengenda nenga nti ekitegeeza bintu bino nsobola bisomesa kankole
degree okay diploma postgraduate diploma gye tukola okubeera omusomesa jukira degree nalifunye nti yali busomesa kati banga nti osobola okubeera naye ng'osomye diploma eno mu busomesa postgraduate diploma muki mu education mu byenjigiriza awo natandikira obuki naye njagala nti bwe nayingira mu klaasi omuzungu agamba I gave it all nawaayo byonna nakyambala nawaayo obwongo brain omutwe nempaayo omutima nempaayo omubiri era kino njagala nawe nkikubuulire n'abali abatuwuliriza naddala abavubuka abato abali mu mirimu gye bavumirira nti buli lwogenda nga ku mulimu gwonna ogukola nkwegayiridde give it all waayo obwongo bwo waayo omutima waayo omubiri oyinza okugamba nti omubiri nguweeyo ntya emikono ngiweeyo ntya obwongo mbuweeyo ntya nze okuva natandika okusomesa mu 19 buli by 7 mbeera ku ssomero naliko Mmende Kalema nembeera headmaster Sserwanga Lwanga nze nsobola okubeera headmaster wa Sserwanga Lwanga namala emyaka 7 Memorial Secondary School eri Kalangala nenvayo nenzira ne Kampala High era nze nalizimba ebyo byolabye bizimbe nenvayo nenzira Bombo kati gyendi naye nawaayo byonna nze bonna ku ssaawa egenda okuwera egi ng'andi ku ssomero ekyo kikoledde emyaka 30 era abali munkubireko mu ngalo kubanga batono abakikola nze by the way kye nayiga mu kukola era njagala kibuulira naawe nkikubuulira naabo bonna abali ekibabuulira kubanga ntala nnyo okutraininga mu bantu nti bw'oba oyagala okufuna mu mulimu saalotako okubeera musomesa saabyagala but the moment I became one I gave it all nagamba Mukama Katonda ebigambo bino wammanga Mukama Katonda nze bino saabyagala mpa obugumiikiriza kubanga nyinza okutendewalirwa mpa okumanya mbeera omusomesa omuki omulungi mpa n'okutegeera omulimu gwange Mukama yabimpa era sejjusa buli kimu nkifunye kyolowooza nti omuntu yandikifunye ng'akola ki ng'akola I gave it all nawaayo obwongo nawaayo omubiri ndi ku makya zigenda okubeera 10 nga nsimbula waka ngenda ku mulimu era nkikoledde emyaka 30 kyobola nakula nembeera omukulu w'essomero naye nga tuzeeko mabegako wano your first time omulimu gwasooka okuyingira ekibiina of course nali timid nali ntya era waliwo mukwano gwange akola electoral commission mugamba jangu otule emabega angumye naye era nagenda okulaba ebintu bino mbisobola byangu nnyo naye nga of course buli kintu kyonna okikyadde first time buli kaseera obeera timid weeraliikirira ogamba baba yetegeera oba bananyumya oba banabitegeera so at the end of the day nembeera omusomesa senior 5 ekyo senior yokutaano naye kyanyamba abaana baali batono ate nange nembeekalizaako Mukama nanyamba kubanga ensi oba oyagala ogiyitamu olina okwekaza ensi yakwekaza bwekaza nakulemera kuki ku bintu so nensomesa nentuuka wentuuse abekasera Lwanga nabasomesa bulungi Kampala High nembakolera nawe bakoledde bulungi so nembeera omusomesa buli kimu kifunye naye Mukama Katonda teyeerabira myaka 7 nenzira Kampala High 7 Kalanga nagendayo nga headmaster era essomero eryo Sserwanga Lwanga muzeeyi Museveni yalitandika nga liva mu Sserwanga Lwanga Lieutenant Colonel Sserwanga Lwanga eyali principal private secretary kubanga gye baali bamuzaala era bwe yamala odizimba ne balinkwasa ti ssomero lyaffe era Katonda yanyamba nenkoledde omulimu mulungi nze nalizimba buli kimu kyonna era nekikola twafuna first grade nyingi ogwasooka twafuna 2 ogwaddako 10 ogwaddako 17 ogwaddako 21 ogwaddako 25 nensaba okuvaayo nasaba nga nkooye kuyita ku mazzi buli ki first of all family yange yasigala eno Kampala baana bange bali eno omukyala yasigala eno kati kaseera ate nawantu wotazaalibwa naye nga buli kimu ekyayo nakikola nengenda nemala nenzirayo kubanga I am a family I believe so much in the institution of a family nzikiriza nnyo mu family katolera ebiseera nga binga ebiseera byonna amazzi egajjudde ku mazzi okwo mwakolanga muti naye kirungi gagujula era ku bbala baffe tetwalinanka netwali mu makkati eri
era gajjula kuno ku mbalama ku myalo ku biki naye eri munda wabeera safe walungi kalangala walungi batogendangayo nja kutwalayo kulabe walungi nnyo waliwo oxygen mungi nnyo kyeno Kampala eri carbon monoxide ne carbon dioxide gwe mussa birungi nnyo mwatu ojja kuvayo nga talanti oli mulungi ojja kuvayo ng'omyanza kankusabire nenzija Kampala High naye Kampala High naye nina ebyafaayo oyo Kampala High omulaba byali bibaawo na 156 kubanga lyali livudde wali we lyali agakaani mu bizimbe ne liddawo mu bibaawo bwe byabeera mu bibaawo era gavumenti nagenda okugenda nga gavumenti etundawo nze nagamba temukola ki temutundawo mukama wange PS mwami Lubanga nanga headmaster tojja bisobola somero lirimi abantu abaki abakulu abasajja ba headmaster abaki abanene gwe tolina kyobuli ne mugamba mukama wange mbadde nsaba ompeyo omukisa mpa nange olabe kyensobola okukola ki awo we nava ne ŋŋenda nanga nti kale ne mugamba mbadde nsaba kati osazeemu ekyokutunda kisazeemu nze ondekera ebirala 156 omwaka ogwasooka twagwa nga balina abaana 3 ogwaddako 6 ogwaddako 8 ogwaddako 9 nenzire nga nina abaana 10 abazadde ne mbaga nti kakati tetulina kyakukola tuzimbe abazadde mapa miliyoni 8 tuzimba administration block eyeriwo naye mu bibaawo nga headmaster ne deputy ku break basimba line ogenda mu kalatrini ne baddako head boy bwetyo bwe yali mu bibaawo ddala misitula giri omu buli wamu kiriya bibaawo naye nga nze oli bwansanga nga njogera gakati oli musajja ono ng'alina ki amaanyi ogajjawa agogera ne bagamba no mukama kino kye yantuma namugamba mukama mpa amagezi mpa obugumiikiriza kuba anyinza okutendewalira mpa amaanyi era mukama yagamba mu bibaawo ebyo nitweza abaana 103 bwe twamala okubaweza nenzirayo wa ministry nempa 3 biliyoni obuwumbi 3 nenzimbaga kalinaago golaba Kampala High naye ekinsanyusa mu byonna era ekirungi mu byonna era kyentenderezaamu mukama ne bakama bange aba ministry nali ngenda kugulawo bwe nti nabanga nti ate kati vaawo ebbombo infact bali bazzawo na Mende mbagamba naye Mende navaayo ko naliyoko sikyasobola kuddayo mumpa awalala naye ojjukira amaanyi ge nateeka Kampala High naye mukama Katonda namwebaza yampa okuguma era bwe nali ngende bombo namugamba mukama Katonda mpa amagezi mpa obukuumi mpa obugumiikiriza kubanga bombo teryali ki lyangu nnyo lina history waayo kati Kampala High ovaayo mwaka ki 2007 n'oyingira bombo bombo yo lisanga no 2007 nava Serwanga Lwanga bwe navaawo nendiho ngenda Kampala High nenvaawo 2014 mba nzigulawo bwende wanga nti ngaera Nabbi Musa Moses bwe yasomesa abantu ensi ensuubizi teyakola ki abazadde bange ne bakati headmaster amaanyi go ne bagamba nti ensi ensuubizi eba nzibu kati ate omukisa gwenfunye mukama ajja kunsaasira nengende bombo nene bombo myaka 5 mukama n'atuwa amaanyi n'atuwa obuvumu netukola bye tukoleddeyo kati olunaku lwo oba otandika nga bwogamba nti nzuukuka bwe nti otandika otya nakakikola emyaka 3 tebula muli bwe mutyo emyaka 3 era emyaka 3 manya ku makya 10 enzuuku eddakiika 15 nemba mu ddakiika 10 mba nnywa amazzi kubanga n'okunywa liita y'amazzi oluusi nenteekamu lemoni oluusi nenteekamu hibiscus omusaayi nenteekamu ekigagi uliriza nenteekamu hane bino bitase bya corona mmwe ne baga nti munywe galiki na biki nze nabikola dda myaka 3 gyegino okulaba okunyirira omanye ekinsisa no nina obujulizi kubanga nabigamba dda abasomesa bange because I'm a motivational speaker ndi muntu abudaabuda abantu inspiration person ayogera abantu kuzaamu abantu amaanyi nze natandika ddokera ku makya nkwata ekigagi nenkifumba buli wiiki nfumba ekigagi nenteekamu galiki nenteekamu lemoni nenteekamu omujaja nenteekamu kalozimeri nenteekamu hane nabitandika dda myaka 4 mwe mutandisa obyogera kati neŋŋamba laba bano singa bajja ewange tife engeri gye tugenda ku makya okunywa caayi
gwokera kunywa eddakiika 15 zimalamu ebyo bwe mmala ekyo nenkola physical exercise dakiika nga 15-20 nenkola press ups zino ezamuzeeyi enziyita nako nenkolamu ka treadmill nina ka treadmill nenkakola ebyo byonna nenkola ki nenkola ki nembuuka bwe mmala ebyo nengenda ku musaalo eddakiika 3 nga nsaba mukama katonda watugamba tukole ngenda kukola naye mpa obukuumi ngenze. Bino ebintu byonywa ekigaji n'okola exercise byo bikuyamba bino gye mulwalira emisujja ne ssenyiga nze sibirwala noyo ssenyiga oyo mulwale immunity by the way on a serious note kubanga jingo mumanyi they are all cleansers mu lubuto immunity na biki so binyambyeko nnyo by the way sitera kulwala sitera biki kati olumala dakiika 3 nensaba mukama katonda olumala ekisaa 12 zennyini nentikuba bisumuluzo mu motoka nengenda ngenda okubeeremu nga ndi mu ofiisi. Ndowooza omuntu omukozi yenna kyeyandibadde akola era abampuliriza n'abatulaba bwe babaga bakikola nze nsomesa nnyo abantu okukola capacity okubuildinga capacity y'abantu abakula mbagamba if you want success webagala okuva ku level emu okugenda ku ndala what you do first to arrive and the last to leave beera nga gwosooka okutuuka ku mulimu ku makya era nga gwosembayo okukola ki okuvaayo buli lwokeera ennyo ku mulimu mukama we anoonya baatuma anoonya abaanaawo emirimu mukama obeera nga ategera nti gundi yasooka bwaba naabawo ene chance kati nga kati bya covid kampuni nyingi zigenda kusalako abantu bagandaga nti ani abadde akeera nti gundi ani abadde aleeta olugambo nti gundi ani abadde addayo eka nga yebuzaabuza nti gundi be basoose n'okujjako era balira kubukedde ntera nnyo okulaba galukidde nti lwaki basazeeko ffe lwaki ffe bebagambye okuddayo eka omusajja yabaga nti first to arrive and the last to leave kubanga ku mirimu loyalty kanogamba nti nze mbusomesa nina loyalty mbukkiririzaamu nnyo kubanga nakkiriza mukama kyeyakola ki kyeyampa mukama yampa obusomesa nakkiriza nze siddangako nenkula nti naye mukadde lwaki ndi musomesa kubanga buli lwovuma ekintu mukama kyakuwadde kyolimu nkulayirira tokifunamu birungi buli lwolifuna omulimu gwolina buli lwovuma omusajja gwolina buli lwovuma omwana gwolina buli lwovuma ki mukama ffe abasiraamu tugamba nti balaka agijjamu era nawe njagala nkuwa ekyokuyiga buli lwofuma ekintu kyonna mukama kyakutaddemu ekyo nkikubuulira mukama tekikwamba birungi era bw'oba olina gwe wavuma oba mwami wo oba taatawo oba mwana nkwegayiridde weetonde kati nga n'abantu bonna abalaba babeere abajulizi kubanga tugenda bifunamu buki mukama ajjamu emikisa mu bintu byovuma nze nakkiriza obusomesa and I don't regret ate mukama okumanya asasula nalwanira obwa accountant ne bugaana ate mukazi wange nabeera accountant kati si kyejjusa amiina kati nyingidde ebombo of course bombo yalina challenges zaayo ng'essomero no yalina weetuuse it's a big school essomero lyamaanyi libaddewo kuva ddala mu 1964 essomero kkulu lyamaanyi libadde okuva mu 1964 otya era kaali kaseera kazibu nnyo nti livalo n'okuba ddene bomu yalina challenges zaayo babadde bangi nga bafuna challenges ng'essomero naye mukama bw'omusaba akuwa obugumiikiriza akuwa obuvumu akuwa buki kati olwoyingidde ebbombo n'otandika first to arrive and the last to leave neewaayo nnyo okuba omusomesa ow'abasomesa n'abazadde challenges of course challenges zibeera nnyingi n'abantu okukkiriza tubengereza namaze omwezi mulamba nga tebanzikiriza nga bagamba nti bisaso tajja ngaera bwomanyi society nti bisaso tajja twandifunye oli ngaera bwokiraba ate tobanenya naye mukama katonda nazikiriza ne bakkiriza naye era mu buki era bantuuza ne bagamba nti ffe ekyaffe esomero lyaffe eringa buddo yaffe olina okubeera obuki ekibiki tulya sente zaffe ffe tulyenyumirizaamu nnyo ng'essomero lyaffe eno ye buddo waffe so kati beera ngaokola ki okimanyi bonozanyira mu sente zaffe tukusibye andi ate nali manyi bye baali bakoze
ndowooza balina fiya ku bino byonna byonna bibadde bijja bibaawo kati nga balaba buli ajja tebajja kumwesiga of course ekyo kyoyogera kituufu balina fiya eyo ngaera ebintu ebipya bulijjo abantu babitya buli omu atya noba ova mulimu ogenda kuliga nti naye bananzikiriza bano so ebiseera ebisinga era nga bagala kanona masikirya nakola kyono ne bwe nagenda kuserwanga lwanga era nzijukira mukama wange yampa ebbaluwa ne ps namugaa nti ogotaddeyo tetumumanyi history taliimu muladda tetumulaba mubakoze ebintu essomero eserwanga lwanga lyagala omusajja kubanga essomero lya muzeeyi lyagala omuntu anakola ki anakola alina kulinnya naye mukama nansaasira nefa first grade nyingi twasooka na 2 netuddako 10 netuddako 17 netuddako 21 netuddako 25 katolo ebbombo yo malayo ebbanga ki nakola emyaka 5 nayo novaayo kati nkyaliyo era abebbombo mbaagala nnyo era bampuliriza omufanfe nebakkiriza kubanga mu myaka 5 byetukoze bingi ekisooka twagula baasi mpya brand new tata twagigula netugula vaani byonna netukola ekkubo erya kolas bulijja mu kolas mu ssomero kubo kututeeka ddala muki mu ssomero netuzimba ekikomera ne board ne foundation board netukola biki byonna bingi nnyo nezigula generator industries byonna mu mbeera eno eya covid ng'amasomero gaggaddewo kino manyi kyajjanga kikangabwa tetwamanya ne bakera ku makya ne bagamba nti kati nnaku bwe ruti tuddeeka abasomesa katoweza bali mu mbeera ki abasomesa era tusooke tubasabire edduwa ewa Katonda mbasabira naye nga tuvudde mu by'okusaagasaaga tekyali kirungi ekyaka abasomesa tuwangayira mu mbeera ey'okufuna ssente ki entono that is one ekyokubiri bangi tebabeera na ku payroll gavumenti waliwo babeera kati nze nanga 25 tebali ku payroll ya gavumenti babeera kati abatali ku gavumenti babeera ku ggwe nze mbasasula board of governors yekola ki yebasasula kati ababeera n'obuzibu bungi nnyo kwa kati aba gavumenti bo gavumenti ebasasula nankwaddeera nazo ntono of course ne mulumule basasula na biki government because they are employees public servants naye bana batali ku payroll abo balina obuzibu buki bunene nnyo kati a real classroom teacher omusomesa ddala agenda mu class va kuffe abaabonaabona mbuza nti atya isooka sente zafuna ki ntono kati assuming nti omusomesa kati wa primary ayinza okuba nfuna emitwalo nga 6 oba 5 transport kati tulina tulina kakozesa mitwalo egi manya 2,000 egyo emitwalo 6 twali tulina kakozesa airtime ya 10 ezi egyo emitwalo emeka 6 omuntu yenna alina family kati manye tulina kwagenda kukozesa emitwalo egi egyo emitwalo emeka 4 egyo 52 kati bye nti omuntu alina rent mitwalo 5 egyo 5 meka sente ziweddewo taguze lugoye talwadde tasevinze takoze eki era real life situation y'omusomesa si nyangu kala amasomero ago bwegaali gawummula gakwata akawunga kammwe kano kemutulangira mbu akawunga kaffe kalagawa netugabirako waki n'ebijanjalo ebino netugabirako ki netupepa zowadde ongamba wano nga off nakane nazo netuzigabira baki naye nga abasomesa bo bambi tebaali bulungi of course ate abasomesa mu kuyiiya kwabwe bangi basomesa mu ssomero limu 2 n'abalala basomesa mu 3 okugattagatta naye nze biseera bisinga mbagamba abasomesa nze saapatayimingangako era saakikolako nze nasomesanga mu ssomero eri kubanga namanya nti bw'oba oyagala okubeera omusomesa omulungi oba n'omulimu gwonna okola ebintu 4 mbukubuulire ekisooka okukola conviction okukkiriza nti obusomesa kino kyekyange bw'obeera ne conviction okukkiriza okwewaayo ofuna commitment kwewaayo yinza okukeeranga mu ofiisi buli lunaku bw'omala ekya commitment kikuwa courage obuvumu oba boogedde ki nti abasomesa baavu nze ngenda kubibeeramu kubanga ekintu kyotaliimu mukama takikuwa ekisembayo kikuwa empisa y'obusomesa kuba tugenda kwogera ku musomesa kikuwa empisa yaki y'obusomesa the character for a teacher kubanga buli profession buli mulimu nga n'ogwomwe gulina empisa yaagwo gulina empisa yo nga journalist nange ng'omusomesa nina empisa yange there is a character for a teacher
There is a personality for what? For a teacher. There is an attitude for what? Kati omusomesa era abasomesa mbagamba tibino by'omusomesa mu masomero 2-3 bibattabusi. Beera mu ssomero limu ogenda kukula mangu mu ladda. Mubaamu emikisa mingi nnyo mu ssomero. Wabeerawo opportunities nyingi ezijja mu ssomero ng'oli mu ssomero limu. Oyinza okufuna obwa director, oyinza okufuna obwa head of department, oyinza okufuna obwa senior woman, oyinza okufuna buli kimu kijjira additional ki allowance. Gwe beera sportable, first arrive and the last to leave. 2. Beera loyalty. Ye head teacher akulaba. Beera humble, humility. Attitude ya agiraba. Naye obeera musitafu n'okola engambo ategeera nti omusomesa aleeta bulesi ngambo. Naye nga tuzeeyo ku musomesa yennyini ezo ssente tezikola ki? Tezimala. Era nga bwe zibadde tezikola ki? Tezimala. Kati abasomesa ebiseera ebisinga baayiiya. Obuzibu bwayiiya ate kusomesa mu masomero aga kati yonna kyabatomera. Yonna kyabakola ki? Masomero gonna kyabatomera. Bwe kyabatomera bwe mbanze bombo saamusasula n'eri gye yali tebaakola ki? Tebaamusasula. Kati we wali embaga. Mbadde manyi nti kano ke baali basomesezzaako ekitundu temwabawa. Atwaba of course January baamufuna, February ne March amasomero agasinga gaasasula. Naye April wali obuzibu. Naye ate abali ku payroll atali ku payroll bo bali okay kwa gavumenti ekola ki? Ebasasula. Naye abatali ku ya gavumenti era babonaabona kubanga ne March abamu tebakola ki? Tebaamusasula. Ne April teri, March, May byonna biki? Bizibu. Bannange emboozi y'omwami Bisaso ekyali mpanvu nnyo naye lwaleero mu kitundu kyaffe ekisoose tukomye wano. Omukama abankuumire tujja kusinkana Sunday ejja essaawa ze zimu.